No, it's just talking. Let's go this side. You can't take because now these people are lining this side. Why didn't we why didn't we go the other side? Let's go the other side. This side. Namayo. Boss. Boss. Video tugera kwatunulira ensonga nyingi ezenjawulo era nga ngenda kuba nkutuusaako ebyo ebibadde eyo gyotabadde wabula ngenda kusaba ompe obudde bwo tube nga tutambulira mu nsonga eno nze nawe. Tugenda kutandikirako wali mu palamenti olwaleero abadde omubaka wa Adjumani West amanyiddwa nga Moses Ali aleeteddwa mu palamenti era nga ababaka ba palamenti bageze mu maaso n'okubanga bamukubako eriiso evvannyuma. Moses Ali olunaku lwaleero omubiri gwe guleeteddwa mu lukiiko lw'eggwanga olukulu mu palamenti ey'e12 bw'atyo n'agenda maaso n'okubanga ababaka bavaayo ne bamukubako eriiso evvannyuma era nga ono bagenze maaso n'okubanga bamwogerako ebintu bingi byakoledde eggwanga Uganda omuli okubanga abadde mulwanizi w'eddembe era nga abadde akkiririza mu nfuga ey'amateeka. Omukulu amanyiddwa nga Joel Ssenyonyi era nga ono yakulira oludda oluvuganya gavumenti mu palamenti bwakutte omuzindaalo okwogera asoose kutendereza omugenzi Moses Ali olw'ebirungi byakoledde eggwanga Uganda n'okwewaayo okubanga asavinze mu bifo bingi ebyenjawulo nga abadde alina omutima ogwagala eggwanga lye Uganda. Joel Ssenyonyi ageze maaso n'ajjukiza abakulu abafuga kuno nti okufa kw'abantu ab'amaanyi nga kuno kyali badde kyakuyiga nnyo eri ffe ababa basigadde ne tusobola okubanga twekuba mu mutima ne tukyusaamu ebyo tugenda maaso n'okubanga tukola. Joel Ssenyonyi ategeeza gavumenti efuga kuno nti okufa kwa Moses Ali baali badde bakozesanga ekyokulabirako ne bakyusaamu ebyo bagenda maaso n'okubanga batuusa ku bannayuganda omuli okutyoboola eddembe ly'obuntu obutagoberera nfuga y'amateeka omuli okuwamba abantu ne babuzibwawo ne batwalibwa mu bifo ebitali gazetted n'okubanga bakwatibwa ne bamala ebbanga ggwanvu nga tebaleeteddwa mu kooti n'okubanga abamu batulugunyizibwa ne batuuka ku mbeera ey'okubanga baluzinga n'obulamu bwabwe. Bibadde ebigambo by'omukulu Joel Ssenyonyi bw'abadde akutte omuzindaalo okwogera ababaka palamenti badde bagenda maaso n'okubanga basiibula omubiri gw'omugenzi Jeno Moses Ali wali mu lukiiko lw'eggwanga olukulu mu palamenti. Ebigambo bya Joel Ssenyonyi nkakasa abadde abyolekeza omukulembeze w'eggwanga Jeno Kaguta Museveni asobodde okuba naye nga yeetaba olwaleero ku mukolo ogw'okusiibula Moses Ali era nga ebigambo bino bakira Joel Ssenyonyi abyogera nga ne Pulezidenti Museveni agenda maaso n'okubanga abiwulira. Nsuubira message ya Joel Ssenyonyi esobodde okubanga etuuka. Amujjukiza n'amugamba nti ffenna bannayuganda kitukakatako okubanga tulina eddembe ku nsi yaffe era n'amujjukiza nti constitution eyakolebwa mu mwaka gwa 1995 erambika bulungi amateeka naye n'alaga obwennyamivu obw'okuba nti gavumenti tegoberera amateeka kyokka nga constitution weeri kututeekeddwa okubanga tutambulira. Kakati ebigambo bya Honorable Joel Ssenyonyi bijja kunyuma nga obyewuliriddeko then oluvannyuma tukoma tunuulire ensonga za Honorable Mwanga Kivumbi era nga nazo zikyafuukidde eggwanga ekizibu nga kasooka awambibwa na buli kati tewali amanyi mayitirege. Tribute
to General Moses Ali, a man whose life reads like the history of Uganda itself. He served in the colonial army as a young man, rose to become one of General Idi Amin's most trusted ministers, and later took up arms as a rebel leader before accepting amnesty and returning to national life. General Ali devoted over 5 decades of his life to public service. Throughout that long journey, he served Uganda in various capacities: as a soldier, a member of parliament, a cabinet minister in several portfolios, first deputy prime minister, second deputy prime minister, and deputy leader of government business. He remained a central figure in Uganda's public affairs for many years. The late General Moses Ali belonged to a generation of leaders that witnessed and indeed participated in some of the most defining moments in Uganda's history. Through periods of political transition, conflict, reconstruction, and nation building. His longevity in public service also meant that he mentored and worked alongside several generations of leaders. Many members of this House today have differed with him politically, but they undoubtedly learned valuable lessons from his experience, his institutional memory, and understanding of the evolution of our nation. That wealth of experience deserves acknowledgement and respect. Public service is one of the noblest callings. It demands sacrifice, resilience, and commitment. The late Moses Ali answered that call for much of his life, and for that he deserves our respect and gratitude. He belonged to the NRM, and I belong to the National Unity Platform, NUP. But I respected him, even though we differed politically. I didn't even agree with the idea of him running for office again, yet he was unwell and needed to take a break. But I still give him his flowers for the service that he rendered this nation over the years. Right Honorable Speaker and colleagues, his passing, however, also invites us to reflect on an important national conversation. Death reminds all of us that beyond our different political parties, ideologies, and contests, we are all temporary custodians of public office. None of us is a permanent fixture in this world, and no position or status we hold is everlasting. So while we hold office, may we cause positive impact. May we be diligent leaders. Let us respect the rule of law and the people of Uganda whom we serve. As we mourn the late General Moses Ali, may this occasion renew our collective commitment to selfless leadership, accountable governance, and service above self. Let us strive to leave behind institutions that are stronger than we found them, and a country that is better because we had the privilege to serve. We welcome the Commander-in-Chief of the Armed Forces, who joined us earlier for this tribute session. I would like to urge him to prevail over the various security entities, to observe the law and respect the law as they do their work. The 1995 Constitution is a brainchild of the NRM government. We need to respect that Constitution. General Moses Ali was a believer in the rule of law, and that's why he gave up armed rebellion and then served in our national army. Anyone, whether a leader or an ordinary citizen, can be suspected by the state to have committed any offense, but they ought to be apprehended as the law stipulates, detained in a gazetted detention facility, and produced in court within 48 hours. Lately, Right Honorable Speaker and colleagues, people are abducted, taken for days, weeks, and even months. Sometimes they are tortured, their family does not know their whereabouts, and they are not produced in court. This is not right, and we must collectively condemn it. On behalf of the opposition,
I extend our deepest condolences to the family of the late Right Honorable General Moses Ali, the people of Adjumani, the Muslim faith which he professed, the Nubian community which he loved dearly, his friends and colleagues, and all Ugandans who mourn his passing. May they find comfort in the years he dedicated to serving this our country. May God grant General Moses Ali eternal rest and comfort his family in this very trying time. For God and my country. Bwetuvaayo mu bigambo bya Honorable George Ssenyonyi ng'agera maaso n'okubanga ajjukiza abakulu abafuga kuno nti baali badde beekuba mutima ne bakyusaamu mu bikolwa eby'obukambwe bagera maaso n'okubanga bayisaamu bannayuganda n'ategeeza n'agamba nti ensi eno tuliko nga bagenyi tubeerako akaseera katono naye era tumaliriza nga tugenze so n'abategeeza baleme kuyisa bannansi nga bo abagenda okubeera ku nsi kuno okumala ekiseera ekiwanvu. Kakati olunaku lw'eggulo n'olunaku olwakeseza ekiro ekyeggulo mpaka n'olwaleero amawulire gabadde gasaasaanidde emikutu emigatta abantu era nga bannayuganda bangi bavuddeyo ne bakola obutambi obulaga nti Honorable Muwanga Kivumbi eyali omubaka w'e Butambala yava mu bulamu bw'ensi eno. Kakati ensonga eno yasaanikidde nnyo intaneti era nga bannayuganda bangi bageze maaso n'okubanga bagikwanyako ebirowoozo era nga bannayuganda beebuuza ddala kisoboka kitya okubanga Honorable Muwanga Kivumbi yava mu bulamu bw'ensi eno. Kakati omukulu amanyiddwa nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ayita ku mukutu gwe ogwa Twitter yavuddeyo n'ayogera ku nsonga eno n'ategeeza n'agamba nti tufunye amawulire oba tufunye obutambi obubadde bugenda mu maaso n'okubanga bulaga nti Honorable Muwanga Kivumbi yava mu bulamu bw'ensi eno wabula His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yageze mu maaso n'ategeeza n'agamba nti Honorable Muwanga Kivumbi asobola okubanga akyali mulamu takakasa oba akyali mulamu oba yava mulamu bw'ensi eno wabula ekyokufa ye yakiwakanyiza n'ategeeza n'agamba nti kye tutayinza kubuusa maaso kye kyokuba nti Honorable Muwanga Kivumbi yatulugunyizibwa bubi nnyo era embeera gy'alimu essaawa eno si nnungi. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu bigambo bye alifaalinga ku ssaga eyamutuukako mu bitundu bye Arua bwe yagaze basobola okubanga agamba nti ffenna Honorable Muwanga Kivumbi kyayitamu twali tukiyiseemukko kubanga abo abasajja bwe bakukwata ne bakutulugunya bakuyisa bubi nnyo ne bakuteekako ebikuyiro ebinene kakati baba batya okupurezentinga mu kooti nga ensi ejja kulaba wenna nga olina ebinobole bye bakuteekako nti kye bakola bagenda mu maaso n'okubanga basooka kunansinga biwundu ebyo ne bimala okuwona kati ne balyoka bakuleeta mu public nga ensi tasobola kubanga etegeera biki byakutuusibwako. Bigambo bya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga akakasa ku mbeera ye gy'asuubira Honorable Muwanga Kivumbi gy'ateekeddwa okubanga gy'alimu n'agamba nti essaawa eno bakyagezaako okubanga babikkirira enfaanana gy'afaananamu basobole okubanga bamuleeta mu public oba oliawo ng'asobodde okulabikako obulungi kireme kubanga kijjayo kifaananyi kiri ekyokuba nti bamuyisa bubi era ne bamutokyalinga. So His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bye bigambo byatadde ku kibanja kye ekya X ng'agezaako okularifyinga ku mbeera ya Honorable Muwanga Kivumbi kyokka nga kasooka awambibwa na buli kati tewali n'omu amanyi kifo kituufu kyalimu. Jjukira kooti yavaayo n'ewa gavumenti ennaku 4 okubanga Honorable Muwanga Kivumbi bamuleese obanga mulamu obanga mufu kyokka otogerera ebigambo bino ennaku zaaweddeko wabula gavumenti teyeenyeenya ku nsonga za Honorable Muwanga Kivumbi okubanga bamuleeta mu kooti. Kyekireesewo okutya mu mitima gy'Abannayuganda abamu nga bagenda maaso n'okubanga bagamba nti Honorable Muwanga Kivumbi asobola okubanga yafa ku lunaku lwe baamukwata nti baamukuba nnyo n'amaliriza nga avudde mu bulamu bw'ensi eno ate abalala ne bagamba nti asobola okubanga gyali nga mulamu wabula enfaanana gyafaananamu esobola okubanga tesobolesa bakulu kubanga bamuleeta mu kooti kubanga ayinza okubanga alabika bubi nnyo. Ebibuuzo ne byongera okubanga bijja mu mitima gy'Abannayuganda ne bagamba nti Eva omuduumizi w'amagye ow'oku ntikko General Moses Kanyarugaba bw'abaawo omuntu aba awambiddwa abadde atera okuvangayo n'atwitinga ng'alaga nti omuntu oyo amuyina era olumu amanyina okuteekayo ebifaananyi n'ategeeza Bannayuganda okuba nti yalina omuntu oyo ne ku mulundi guno kyawukanamuko ekya Honorable Muwanga Kivumbi yasirika n'atagenda mu maaso nakubanga ateekayo ebifaananyi nakyo ne kireetawo ebibuuzo mu mitima gy'Abannayuganda ne bagamba nti tabanga ddala omukulu yava mu bulamu bw'ensi eno nga CDF tasobola kukeera ku makya kumala gateekayo ebifaananyi nti omuntu yafa oba kuteekayo mawulire nti omuntu yava mu bulamu bw'ensi eno. So Honorable Muwanga Kivumbi akyetaaga ssala z'Abannayuganda kubanga ekituufu tewali akimanyi buli omu ali mu byakuteebereza era kanako okuba nti CDF teyavaayo kuteekayo bifaananyi nga bulijjo oba kutwitinga nga bulijjo bw'atwitinga n'ayogera ku mbeera z'omuntu abakwatiddwa kakati kino kyeraliikirizaamuko abantu ne bagamba nti olunaku lwe baamukwata bayinza okubanga baamucapa nnyo bayinza okubanga
bamubonereza nnyo, bayinza okuba nga bamukuba nnyo, bayinza okuba nga bamuyisa bubi nnyo, ng'ayinza okuba nga teyasimattuka oba oliawo, naye tulinze nga butwongere okuba nga tumuteeka mu ssaala. Mukama Katonda oba oliawo amuwe second chance asobole okusigala nga akyali mulamu. Bw'anaabanga alina emisango gy'okuwoza agende mbasolo okuba nga aleetebwa mu kkooti aginnyonnyole, ate nagyo bwe gyeba nga tegiriiwo asobole okuddamu okuba nga ateebwa nga kkooti bwe yali esoose okumuta omulundi ogwasooka. Wabula n'omukulu amanyiddwa nga Fred Kajubirumbuye avuddeyo n'atangaza ku nsonga eno, naye n'akkaatiriza ku bigambo bya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'agamba Kitondere Muwanga Kivumbi akyali mulamu, wabula embeera gy'alimu yembi ennyo ddala, yakubibwa era nga essaawa eno bakyagenda maaso n'okuba nga bamujjanjaba. Bw'anaaba nga amaze okufunamu olungubaguba ajja kutereera. So ebigambo bya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ebyokuba nti abasajja bwe bakukwata tebasooka kukuleeta singa baba bakuyisiza bubi, basooka kubanga bakujjanjaba ebiwundu nebiwona, tebyawukanyeeko na bya Teacher Lumbuye wabadde nenga agenda maaso n'okuba nga akonfaminga ensonga eno eya Honorable Muwanga Kivumbi nti embeera gy'alimu si nnungi, wabula baamukuba ne bamuyisa bubi nnyo, nga essaawa yonna singa anaaba ateredde nga taswaza kuleeta mu public bajja kumalirizanga bamulese. Katono nnyo kati mu bigambo by'omukulu Fred Kajubirumbuye ngenda kuba nkomawo tumalirize ensonga eno nze naawe, wabula nja kusaba nga sinoba kweyongerayo video gimpere like, subscribe nga bw'oba tonnaba, teekako notification bell, video sobola okuba nga ozifuna mu budde we tuba tuzitereddeyo. Batumiddeko na bitundu ebyenjawulo gye musinzira okuba nga mugenda mu maaso n'okulabako n'okuwuliriza ensonga zino. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Katono nnyo mu bigambo bya Fred Kajubirumbuye, nkomewo tuvaawo. Anjala kola disclaimer oba okulongosaamu. Waliwo akatambi akatambula ku social media akalikodingiddwa nga kagamba Vice President wa Buganda era nga mukulembeze wa National Platform Amyuka Robert Kyagulanyi Ssentamu, ka President Robert Kyagulanyi Ssentamu, Honorable Muwanga Kivumbi nti yafudde. Njala kugamba nti abika yabikanga. Njala kugamba nti abika yabikanga. So eyakoze akatambi ako mu Luganda lutuufu tuga nti abika yabikanga. Njala tegeeza bannankyukakyuka bannayuganda mwenna gye musinzira okulaba akatambi kano. Honorable Muwanga Kivumbi gyali mulamu, akyali mikono gya mutabani wa Museveni, Kasenyi oba gye mumanyi ng'etabi ewali SFC Military Barracks gyakyamukuumidde. So akatambi akafulumye eyakakoze yenna tukwebaza kyewakoze kirungi nnyo, naye mu Buganda tugamba nti eyabise oba abika oba eyabise yabikanga. So tukwebaza okuba nga akafulumiza, naye njagala tutegeeze eggwanga n'okubategeeza nti Honorable Muwanga Kivumbi gyali ali mikono gya mutabani wa Museveni, Kasenyi Military Barracks ya SFC oba gye muyitanga ekatabi, gyali bulungi nnyo, akyamwina. Kiki ekimubeezezaayo? 1. Muwanga Kivumbi si muntu omwangu okumenya, okuteeka ku maviige, musajja Muisiraamu, ebyobufuzi abiruddemu, talyankuzibwa, ate naddala nga akkiriza Mukama we Katonda n'emyaka gy'amuwadde okuba nga badde akyaliwo. So buli kintu kyonna akirabye. Newankubadde muyinza okuba nga ali mu DP yafaafaga neevaawo, najja mu National Platform be yali nabo ne batulyamu olukwe ne bagenda, ye n'asigalawo n'asalawo akolera eggwanga lye. Byonna ebimutuuseeko tebimutuuseeko nti abali tayagala nkyukakyuka, abadde ajega gye badde alwanirira, era obugumu bwe n'obuvumu bwe bumuleetedde okutuuka eno embeera. Naye njagala kutegeeza bannayuganda n'obbagumya, Honorable Muwanga Kivumbi gyali ali mikono gya Daily Drinking General. Kiki kye bamwagaza? Bamwagala omwenyigiriza mu ngeri yonna esoboka, bamuteeke ku maviivi, agwemu essuubi, akkirize enteeseganya wakati we ne Museveni. Era wetwogerera essaawa zino, Muhoozi n'abanene mu gavumenti saako n'abayita opposition bagezaako nnyo okunyigiriza Honorable Muwanga Kivumbi agonda sinkana ennyando y'esofeeri. Naye njagala bagamba essaawa zino okusinziira ku bye mbagamba, Honorable Muwanga Kivumbi akyakombye kwerima. Agamba talina nsonga lwaki asinkana Museveni, talina nsonga lwaki ateesa ne Museveni, talina nsonga lwaki yeetondera Museveni ku kintu kiri kyataakola era kyatalinaako mutwe n'amagulu. Ye agamba nti nze okwetondera Museveni oba okukyusa statement zange bwe mba nga wakufa sina kye ngenda kugamba Katonda oba Allah nti ate nakyusa mu bintu byaliwo ne njogera bino.
lwakiri nsigala ku mulamwa nti abakola ebikolobero byonna Katonda abamanyi era abalaba nsigala n'ebigwa bye nayogera sisobola kulya mu nsi yange lukwe. So njalabaga nti Honorable Muwanga Kivumbi gyali akyalemedde ku nsonga ze kubanga musajja mukkiriza mu Isiraamu akyaganye nga kyonna ekiri okumunyigiriza mbwasinkana Museveni. Era wanaaba aganye okukkiriza toza kijja kwetaagisa ate ennyando kennyini okusituka ajje muto kya Kyemba za mutabani we Kasenyi muje muyite Katabi agende ayogere naye naye kusinzira ku information yange kusose zange akyakombye kweri magamba tasobola kulya mu nsi y'olukwe tasobola kwelya amulukwe ate byayimiriddeko bye bitufu kubanga tattanga ku muntu talina gwe yali abbye talina gwe yali alumizza kati kigasa ky'okuvaayo ganti agenda kuba mavi yetondera omusajja yamukolako ebikolo binanta abantu mu makaage ate amwetondere ekyo yakyagamba tekisoboka. Kale yembera njagala obbagamba nti byonna bitambula ku mutimbagano abika yabikanga ne Honorable gyali so mutegedde bulungi nnyo ensonga eyo. Bwe mmala okuyisaawo ensonga eyo bigambo bya Fred Kajubi Lumbuye. Wabula olunaku lw'eggulo abantu b'e Butambala bategese eddwa ey'okusabira Honorable Muwanga Kivumbi era nga yabadde wali mu maka ga Aisha Kabanda ono nga yali omubaka wa palamenti erakiikirira abantu b'e Butambala mu palamenti mu lukiiko lw'eggwanga mu palamenti ey'e11 naye nga ku mulundi guno yakomawo ne yeesimbawo n'awangulwa munne eyali ajjidde ku independent. So bannabutambala bageze basobola okuba nga bategeka eddwa ey'okusabira Honorable Muwanga Kivumbi era ne bamuwongayo mu mikono gya Mukama Katonda agende maaso n'okuba nga amusaasira amuteekeko ekisa asobole okuba nga avuunuka ebizibu byalimu. Eddwa yabadde wali mu maka ga Honorable Aisha Kabanda era nga yabaddeyo olunaku lw'eggulo. Abantu babaddeyo batonotono olw'okutya nga badde basuubira nti oba oliawo poliisi esobola okumaliriza nga ebagugumbudde oba esobola okumaliriza nga ebakutte. So abasobodde okubeerayo babaddeyo bagenda maaso n'okuba nga musajja wa Katonda Honorable Muwanga Kivumbi bamuteeka mu ddwa okumusabira asobole okuba nga avuunuka ebyo byalimu. Okuddako ku saidi y'omugenzi Nalongo Magi era nga ono yali mukyala w'omugenzi AK47 bambi yavudde mulamu bw'ensi eno olunaku lw'eggulo era nga abakungubazi bakyagenda maaso n'okuba nga bakungubaga wali e Katabi nenga enteekateeka z'okuziika kigambibwa nti agenda kufuuziikibwa ku lunaku lw'omukaaga ng'ennaku z'omwezi 25 wali e Butambala. Enteekateeka z'okuziika sofa genfunyeeko galaga nti agenda kuziikibwa ku lunaku lw'omukaaga siza ennaku z'omwezi nga 25 wali mu disitulikiti y'e Butambala. Ekyalo kiri awo kizibuzibu nja kukikuwa mu vidiyo ezinaddako naye nga wajja kubeerawo okusaba misa ejja kutandika ku ssaawa 6. So gwonna yali agadde okugenda okuba nga owerekerako omukyalo oyo abadde amanyiddwa nga Nalongo Magi namwandu w'omugenzi AK47. Enteekateeka z'okuziika puroguramu erabika efulumye bagenda kuba nga bamuziika ku lw'omukaaga wali e Butambala. Bye byasobola okuba nga nkutuusaako mu vidiyo eno nga kuba nkuba mu vidiyo eziddako tunuulire ensonga ez'enjawulo. Bye bye for now. Jagamba nti beera bulungi era weeraba.